bodo okusamba omupiira twazze nga tugamba Kristo wetuba tetugobye omupiira tusobole okufuna pointi ya femu abalenzi era bawaddeyo nga bwe basobola okusobola okufuna akabonero abalenzi bagezezaako nga bwe basobola okulaba nga bafuna goolo ey'obuwanguzi naye ndowooza omukisa tegubadde saidi yaffe naye enkuba etwafekitinze nnyo okuba ekisawo kibaddemu amazzi mangi naye nsuubira ti omupiira ogunaddako tujja kusobola okufuna obuwanguzi bwe twetaaga.